DNA ebitufu bibino full figure akakasiza MC Chumi azukidde mu bafu Spice Daina polisi emunonya kubigambibwa nti yase omuntu bibino mbirina malaya we Dubai Brenda Miles akomyewo e Uganda agona agasinga kagobolindira ku Asha Media yoge ko waleto setu kangenda kubanga tebyonna mbikutuusaako mujje baleko gye mutusizaako engalo lunaku olwaleero kansuubire nti bibatambulidde maridadi sana isaidi eyo ne subscribinga omulimu okola gw'amanyi nnyo nnyini ddala kw'otadde naawe alaba videos zino ate mu kintu ekyo gwe asinga munange teweerabira okukoona ku kaddaako osobola okufuna notifications ze buli we tuteekayo videos zaffe oba ina comment osobola okugitulekera mu comment sections nga tandise n'omwami we gw'olengera ku screen yo munange omwami we gye buvuddeko awo yavaayo n'agamba nti singa gavumenti emuwa obuyinza ajja kubatira Bobi Wine abamazeeko emirembe era omwami oyo muwagizi wa NRM lukure era ng'amanyiddwa nga majambere abasinga nno obungi bamumanyinga omutemu wa NRM munnange yagamba nti ye Bobi Wine okumutta tekimutwalira wadde n'eddakiika ebbiri nti lwakuba gavumenti tennabakola ki kumuwa lukisa bu video gye buli ku YouTube kuno kwennyini wamu ne ku Facebook osobola ogenda obunoonyako n'obulaba naye munnange olunaku olw'ejjo abantu bangi yabakubye surprise yatadde ka video ng'akaba ng'awanjagira NRM emuyambe munnange ng'agamba ebintu bye babitwala lwaki mbyogera kamubatereko mumwewulireko tukomewo tweyonge taata nyamaze musajja w'omajambere siri mubi taata musajja w'omajambere ngezezaako nekola buli kimu obe mbuyinza mukanteesobola muzeeyi ebintu bye babitwala muzeeyi muzeeyi ebintu bye babitwala muzeeyi ebintu bye babitwala muzeeyi muzeeyi lunakusiba ku kkubo lunakusiba ku kkubo muzeeyi n'ekkubo ezinatera okuntomera muzeeyi muzeeyi afaanana lweyiso omuna afaanana muwoozi bannange muntaasa ebintu byange babitwala nibu siri mubi siri mubi afaande muzeeyi nze musajja w'omajambere empologoma muzeeyi muzeeyi muntaase mbeere nkaluubiridde muzeeyi muzeeyi bulunaku bulunaku ku kkubo konvoyi empitako muzeeyi n'atera okugwa mu konvoyi yo muzeeyi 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 embeere ganye muzeeyi ndibubi muzeeyi ntaasa muzeeyi ntaasa muzeeyi ntaasa musajja w'omajambere muzeeyi ebintu bye babitwala muzeeyi mpa ku kyansi nkubuulire muzeeyi ebinnuma siri mubi siri mubi muzeeyi muzeeyi ntaasa muzeeyi ntaasa muzeeyi nze musajja w'omajambere muzeeyi siina kye sikoze nga tuvuddeyo ew'amajambere munnange waliwo omuvubuka abaddeyo akamalirizo siniya ey'okuna ono ng'afiiridde mu babadde basunsulwamu abagenda okwegatta ku jjye lya UPDF wali mu bitundu by'e Busoga omwana ono ategeerekeseeko erya Thomas Wayasa era ng'abadde alina emyaka 23 egy'obukulu kigambibwa nti ono olwamaze okudduka kilomita 5 bw'atyo n'azirika n'agwa eri oluvannyuma ne bamuddusa mu ddwaliro naye nga we baamutuusizza mu ddwaliro yabadde amaze okufa bambi kitalonyo kitalonyo onyini ddala bambi ate eyo nga tuvuddeyo bo abayimbi bangi bavuddeyo ne batutegeeza nga webagenda okukola konsati omwaka guno kuliko Juliana Kanyomozi wamu n'abaana abato bano aba B2C omwaka guno kyakutokota nga zikisaanikire anti ne mwana mulenzi w'ekibenja naye avuddeyo n'ategeeza olunaku olwaleero nti omwaka guno tegugenda kumuleka konsati wakugikola naye ng'ennaku z'omwezi tannaba kuzitutegeeza agambye nti agenda kuba nga akomawo abawe deeti kale etwesunge byakunyuma nsayi ate nga ye malaya we Dubai Brenda Miles munnange akomyewo Uganda olunaku olwaleero era ng'ayaniriziddwa abantu bangi wali ku airport munnange obwedda bamulindiridde naye atugambye nti agenda kufumbira era ng'ekimulese Uganda agenda kwanjula musajja wa maama we era ayongedde kuno n'agamba oba tolina miliyoni 5 takukombya ku bintu bye kamubateereko wano mu kavidiyo kaddakiika evu nkomewo tweyongereyo ate n'amalala ojokolaki nze kukumbira ka tulabe mwali
Omukyala speaker wa parliament Anita Aneti Amongo munange olunaku olwaleero avuddeyo n'ategeeza abantu bwe bakulembera abetteeso mbu tebaddamu kulonda muntu yenna awakanya nteekateeka za gavumenti. Agambye nti omuntu ono oluusi aba awakanya nga tamanyi oba kyawakanya kituufu oba si kituufu, oba kikyamu oba si kikyamu. Agambye nti abantu ekikulu ekyo be bazza eggwanga emabega, mbu era abantu abo singa tebaddamu kubalonda eggwanga Uganda liba ligenda kugenda mu maaso. Asabye abalonzi obutaddamu kulonda muntu yenna ataliwa NRM mu bufunze. Eyo nga tuvuddeyo ate ye Mr. TikTok azigadha Sefuko ne munnewe nakanka kamunnange bagenzeko mu photoshoot. Bano bo tebafuddeyo ku bigambo biboogerwako olw'obu video buno obusaasaanye. Sefuko yavuddeyo n'abyegana n'agamba si be bali mu katambi ako, era ne nakanka kanagamba atakikolangako bw'atyo yaba amukuba ejjinja, naye nga naye yagambye si yeye. Era munnange photoshoot tebagitumidde mwana kwegamba bemaleko ku birowoozo era nga w'obalabawo ebirowoozo bya social media w'ogyereetamu ekusabula ate we weemamaaza nayo yeemamaaza. Ate nga ye omuyimbi Spice Diana agava ewuwe si mawulire malungi, kigambibwa okuba nti poliisi emunoonya ku by'obutemu. Waliwo omuvubuka eyattiddwa naye nga agavaayo galaga banne ba Spice Diana bano be baamusse. Kambateereko ka audio kano kaddakiikeemu, nkomewo tweyongereyo. Spice Diana nonno ebibyo tebinnabeera bulungi olw'ensonga waliwo omuvubuka omu gwe battidde ewuwe. Kati polisi ye katu ya sobodo kubange muita sobodo kubanga kula statement. Aziro msaamzile mu, chenda mokaga, nkaga mwonana, atano, mubili. Jobo itakugwe na atawanyizu wabrado. Wa ausas, pressure, sukari, umugejo, na mwe abarumizi wa amanyo kusana abami ngamanyi matono. Kale, karugene mpola mpola, sobodo kubanga tutegeira embo zeno. Yom chala, ajala na mkwaya. Abanyi kumanyenga Spice Diana. Katina no, ono, polisi ya katwe, ya sobodo kubanga muita, kumusango kwa badegua tere duwayo, kufairo namba 07-30-06-2022. Ono nono, polisi ya katwe, ya mwagane munange jangu okole statementi. Utubulire, wabadewa embele nongetukao, chavudde kuchi na chi chomanyi. Yes. Kati baba tuze, bagamba nti bakanyama ba Spice Diana bebase omuvubukono. Omuvubukono ategerekeseko elya Nsamba. Yes. Nsamba Henry. Yasobodde okubanga tibwa. Bagamba nti bakanyama ba Spice Diana balina okubanga oba abakuumi bebase omuvubuka oyo. Byabadde byabatuuze era bye babyogera. Kati nno abamu abaabaddewo ku makya nga bagenda ku mirimu gyabwe. Nga bagenda ku mirimu gyabwe basanze omuvubuka ono bambi ng'ali bubi nnyo era ng'embeera gy'alimu atesanyusa. Yes, basobodde okubanga bamusuula kumpi n'amaka g'omukyalo ono. Era bakubidde poliisi ye salaama olw'ensonga nti abeere eyo omakindye ku lw'essalaama. Baakubidde poliisi ey'essalaama kubanga bino byabaddewo mu kitundu ekya Chamula. N'esobola okubanga etuuka mu nnambiro yagenze osanga omuvubuka ono bambi ng'asigaddeko kikuba mukono. Era ye batyo ne basobola okubanga bagezaako okumuddusa mu ddwaliro awo ekiruddu. Bambi teyasobodde okubanga atuuka n'afiira mu kkubo. Kati nno abamu bagamba nti omuvubuka ono yaliko mukwano gwa Spice Diana oba yali amanyi Spice Diana nga tannabafuuka w'amaanyi
nga tannaba fuuka watutumu. Era bagamba nti oluusi baamulabangako naye kulubessa mu maka g'omukyalo oyo era ne bamugobaganya n'amugamba nti kwata ekkubo otambule ogende ono ng'alemerako. Nonno ate era bagezaako ne balaga nti ono yasobodde okubanga awalampa ekisaakaate okwesogga munda mu maka era bwe batyo baamukwatirizza ng'ayingira ekisenge ky'omukulu oba ekisenge ky'omukyalo oyo Spice Diana. Kati bangi boogera ebyabwe olwo n'ayogera kino nono n'ayogera kiri newakubadde tira story eno ekyagendera ddala mu maaso tujja kwongera okubanga tubabuulira ebifaayo side eyo. Kati yo polisi ekyagenda mu maaso n'okunoonyereza era polisi wano ne yagambye nti bakyagenda mu maaso n'okubuuliriza era bagenda kweyambisa obutambi obwakwatiddwa kamera ezawaka bwe ziba nga zaabaddeko bwe butambi bagenda okweyambisa. Tukira amaka g'omukyalo ono mugalaba galeko security era naye ne waba atambula atamba ne babawunsa oba bakanyama kitegeeza alina obukuumi obw'amaanyi. Kati yo polisi eraga nti nno bagenda kwongera okwetegereza obutambi bwe waba nga kamera zaabaddeko bamanye ki ekyagenze mu maaso byagenze bitya. Era wano eno ssentebe owa LC1 mu zooni eno amanyikiddwa nga Salongo James Kyambadde yagambye nti nabo ebintu baabitegedde wayise olunaku lulamba kiregeeza enjogero yabeereddewo n'enkeera bawadde tebamanyi kigenda mu maaso naki kyatuuseewo era basobodde okuba nga babitegeera nga wayise okumpi olunaku lumu. Nonno weewuunye defense ow'ekitundu kino eno asula busukka kkubo n'awabadde enjogo eno kyokka talina n'ekimu kye yategedde talina n'ekimu kye yategedde. Abo abaalumbiddwa baakwataganye butereevu ne poliisi nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Kati nonno amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano omwami Luke Oweyisigire agamba nti nno okusinziira ku mawulire poliisi ge yafunye eyattiddwa y'ensamba Henry nga we nabagambye era nga mutuuze w'e Bunnamwaya mutuuze w'e Bunnamwaya mugobe mu ngobe yakwatiddwa abuuse ekisenge n'agwa mu kikomera ekya Spice Diana era nti abatuuze baamuguddeko ekiyifuyifu ne bamukuba bubi era poliisi ye yamuddusizza mu ddwaliro ekiruddu kyokka n'afa nga tannaba kutuuka. Yayongeddeko n'agamba nti nno bakyagenda mu maaso n'okunoonyereza bamanye ekituufu. Kati statement ziri bbiri. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano agamba nti abatuuze ono be baamukubye era bwatyo mu kumukuba n'asobola okuba nga awalampa ekisenge n'agwa munda owulira bulungi nnyo. Ate bo abatuuze baagambye nti ono ayinza okuba yakubiddwa abakuumi ba Spice Diana akifuna bulungi nnyo ne bamusuula ebweru. Kati tetusobola kuyingira mu kunoonyereza kwa poliisi wabula ekinaavaayo oba n'omuyimbi kenyini kenyini kyanaavaayo n'ategeeza eggwanga kye tunaagenda nakyo mu maaso. Ekirungi kya byonna nti amawulire agaliwo galaga nti ayinza okuba nga yabadde teyenyigidde mu buno obulumbaganyi obwakoleddwa ku oyo muvubuka kubanga statement ziri bbiri. Abatuuze abagamba nti abamu tebaabaddewo bagamba nti ono abakuumi balina ebbanga lye bamufulumiza ebweru ng'ali bubi. Ate yo poliisi ekola okunoonyereza sofa byeyinawo biraga nti ono abatuuze be bamukubye ng'ateeberezebwa okuba omubbi bambi mu kwagala okwetaasa n'abuuka n'agwa munda. Kati ziri statement mmeka bbiri. Katulinde olunaku olwaleero
nga amaze okuvaawo ku polisi tetumanye biki ebinaabaayo tujja kwongera okuba nga tubibategeeza nze Segawa Murishiri naye nga kibi nnyo ekyatuuse ku muyimbi Spice Diana munnange okuba ng'oli mivu y'obwegityo nti ate jangu reporting ku kino ne kino ne kino tekibeera kirungi ate nga bambi abadde yeekuumye nga tabeera nnyo mu bintu bifaananako ng'ebyo kale katusabe Katonda asobole okubanga bimuvuunusa era abeere muwanguzi asobole okubanga atukuba omuziki kubanga ne Idi etuuse twetaaga performance zo mu bitundu eby'enjawulo kale baagala nnyo mwenna abagenda maaso n'okubanga mugoberera era kye nsuubira nti mu kiseera kino eno maneja we Roger agenze dda maaso n'okubanga amanya ensonga butya bwe zirina okutambulamu kubanga banywanyi nnyo nga tuvuddeyo mwana muwala MC Chumi munnange avuddeyo n'atugamba nti ye tannafa era agambye abika nga yababika naye agambye nti yabadde ku oxygen y'ensonga lwaki abantu babadde bamubikaabika nnyo ate era mu ngeri emu full figure avuddeyo n'atutegeeza ku nsonga za DNA era n'agamba nti omwana oyo simpoke agenda kumusiba n'ebisumuluzo bisuulibwe mu nnyanja ngenda kubanga mbalekerako oka video yo ka MC Chumi kwotadde n'aka full figure kano tusisenkane mu video ettako umwera ba mbagala nnyo MC Chumi ngaye mundaba owabujjo oyo tosembera nnyo kamera nja kutuusa okwetondera abo bonna bonna abadde bamanyi nti Chumi afudde nja kwetondera okusooka bafaani bange nzizeeko famire yange ti Chumi mulamu Chumi tasobola kufa bwanfe nga sinazaala Chumi mulamu nnyo nja kwebaza mukama olw'okusimattuka akabenje nti nafuna akabenje nekanjasa omutwe n'okugulu kuno nekumenyekamukko abambise bonna bonna sijagamba nti babatuufu oba sibatuufu nabo baatidde olw'okuba nti namaze essaawa 8 ku oxygen nga ndi mu ddwaliro e Mulago ate nga tebakkiriza bantu bakola ki balindira Bayibuli erina weegamba mu Luka 3:5 nti abo bonna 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 bakomediyani ba Uganda baliweebwa omukisa mukisa ki balifuna ebizibu ne babisimattuka neebaza mukama nti nasimattuse saafudde ndi mulamu nnyo nnyo buli kimu kikola omutima gukola ebitundu by'ekyama bikola buli wamu ndi mulamu okuggyako okugulu kuno n'omutwe nete musawa kubako bibuzo bye mumbu za mulinga magazine za matako na mumbu mukuta kukwasi kamera mulinga batasoma nawe kati owagudde kabenji wabadde otegeera musawa yangambye mu myezi ebiri ngenda kuba ntegeera nnyo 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 kuba obwongo bwange bwayiseemu omusaayi ngenda kweyongera kuntegeera obuzibu bwe nnafunye nti ebyabaddeo byonna emabega sina kye nzijjukira abasajja banne bakakoola ndi olafuna sente zammanja abammanja sikyabijjukira wabadde ovaawo wafunidde akabenje ate nabadde nvaawo kulogiza nnyoko kumanyo tombuza gye nabadde nva naawe kyogamba bonna bonna bafuna obubenje babawaka nga batudde nabadde nva ku kyakala nga nva ku pefominga kubanze ndi celebrity superstar nambemu abadde ku boda wamoto nabadde ku boda kuba abantu baba bannindiridde motoka yange erwawo oba bizibu bye bikusumbuwa stress eyafulufiga okubanga wadde akunoonya fulufiga yani ate blood mubina bizibu ebyange toteekamu fulufiga blood wala amanya agabantu abamu nga sagala kugogerako kitegeera tosobola kuteekamu ngate fulufiga situress olinga amatako kyokola situress ya fulufiga ndi accident omanyi bavubukamu abamawulire mbaga temira byakukola nemujja nga munoonyereza abaana babagagga mwagala obog obajyoteka ate nakwamu obuvubukamu obwamawuliremu waloka audio kewateeka ku akawunti yo MC Chumi oka audio kwa teka kwa account hiyo olwamazo kateka yo nofuna ebizibu njagala nkulage nno otegere nti banabana bali bajifula project yensonga wachi ba creating ebigambo ebiyetera abantu okukiriza nti omwana yanne bakako nti oba yanzalamu baba ajifula project awulira zino sende mekera zilimanya gali tribe aza ani oyo tribe aza tribe aza yani ate nkulimbe ki yo msajja jeyo simu ko bawelezanga sente ezikola project eza simple ke gambe je chinte bade project bade project yes
zizo mion bi ne chitundu tribe aza ek simpoke sente mekezo simpoke segezo bi dai tribe yes your tribe aza ek nichecho simpoke aha kwa gamba enamba hiyo chitegeza oh nabujulizi simpoke wa daina jafu na kase yes ehe era ineze tribe aza stroke simpoke sente mekezo mion bi ndani ne chitundu kakati chiche njaga na nkulage bali bachimanyi bulungi ntengeje omwana oja tanera kako siswa kukiza genda ku deni you get me kubanga oluso ugamba kubanga bogenda ku deni chitegeza ti akwela kako obanga kiriza obanga kiriza kati omwana ngeje atunula nge eminyira mfana yaye ngabala basija kukiriza kola chi kugenda iyo kugenda ku deni boba segale mu project yabwe ngabala chovora bakunganya sente zino ne bazikosa ne zibagwako so bano tebama nyanti njia kukirizo genda kudieni e. Elabo, kubaba wakola, baji fula project, ne baji zimbira script, nga na otunuzo mwana mo kamera achidamu. Nga nebu wa mkua atotia, achirumediza. Nga nebu wa mkola achi, achidamu echo. Na aletela abantu okukiriza, tia neba kako. Nga naba ntubayi nebi buuzo, nga toba nanyaba buuza, luwachi yesiva kono. Kubanga bantu, elabo wachi wa yogera. Mubona wachi ya yogera kono. You get me? Yeah. So, njaga na nkulaga reality. Kati nga bakimanyi bulungi engeje atanera kako. Sio kukiza kugenda ku DNA. Nze ninsala wonsware. Ngende ku DNA. Kino kigenda kubera chikoli mu kusimpoke. Kababere bana be balizala. Kabere nyina. Ali kaba. Ali daga. Pako bulamu bwenseno wali buvamu. Atene mugutu lisisinkana nitogera bina. Era yankubide simu. Na ngamba nsonyi mwana yano nya Museveni ne mugamba mukazi gwesinga wafango ozala. Yes. Mama. Yes. Ndi mukiriza mukatonda, ndi mulokole na yes ne nsonga na zilo pa wakatonda. Kwanga mwete musa kumachi ya kempitamu. Zene first born wangagenda kwa la pisa.